Mbalamusiza ako mulimu tya enaku zino tiyagasa asuse nnyo mu ggwanga tiyagasi mungi bamubaluluwamu nga bw'okiwulira Bobi Wine y'omu ku basinga okutambulirako tiyagasi nga bw'okiwulira naye enaku zino zonna zonna wabaddewo complain okuva mu bantu n'ababaka ba paalamenti nalabeko ku tedros ekikuba awera emiyaga nga bakulemye nga bagamba nti poliisi ebakuba tiyagasi eyayitako waliwo akakebe ako nga kasawikirifu akataddeyo akagambibwa nti ke kamu ku bukebe bwa tiyagasi poliisi webadde ng'ekuba abantu akeba ko bwakatunuulira obulungi kalaga nti tiyagasi oyo yakolebwa mwaka gwa 2010 ng'alina okuexpiringa 2015 gw'omusanvu gy'emyaka etaano naye bekyabayo kizanyira kyamazeeko ng'akeba ka tiyagasi kakubiddwa mu mwaka 2022 era abantu bakulembinga nti tiyagasi ennaku zino abalagala nnyo ekisuse oba okitegeera so kano ensonga entonzi ndaziraga nti akalondebwa mu public ne katerekebwa era ne kakwasibwa abali konsandi kukyo ng'abantu bakulembinga nti tiyagasi ali expired bino nayo obujulizi bubesingira ku obukebe nga kano kemulabako ku screen nti ke kavideo kubanga tiyagasi ke kamu kubiraga nti tiyagasi gwe batukuba yandibanga ali expired. Polisi yevudo nebyegana naddala enanga omwogezi wa polisi Fred Nanga n'agamba nti polisi n'abebyokwerinda balina ebyuma bingi nnyo munda eyo tebayinza kukuba bantu tiyagasi ayiseeko kyekisooka kyokubiri bagamba nti balina department ekola kukwekenneenya buli vanola ekiseera neyetegereza ebyuma n'ebyokulwanyisa polisi n'amagye bye baba balina ne basobola okubanga babibwawula oba ne babizza bujja tebasobola kuba bantu tiyagasi ensonga ziraga tiyagasi ono asinga obungi aguliwa mwaka gwa 2013 nga wakukubwanga besigye nendoza tiyaggwawo kati ate abapoliisi we bali bajjawo tebategedde nti tiyagasi gwe bajjawo yayitako dda ne basalawo bempublic we batyo kyemanyi nti ku byokulwanyisa bino olwosizoni wetuuka gavumenti etera oku offloadinga neyeggyako ebyokulwanyisa babiyiseeko ebyo batyoga ne beyokeza eyo nasente ze nakasongole ebyo babisaanyawo naye mu bende eyo balinawo ekifo kye batera okubyokerezaamu so babikwata buli ebombubomu ezo bikibiki ne babikumako ennaali oba okitegeera ne bijja ne bisaanawo kubanga bye babiyiseeko kati ate ye enanga atugaye ntiyagasi bwaggwako abaafuusa ekintu ekyobulabe ekirala ennyo era mu tebasobola namuteeka mu public newankubadde ate obukebe nga buno busangibwa mu public nga bulaga nti bwa tiyagasi ate nga buyiseeko oba okitegeera kati saawo tetumanyi wajja binaggwera naye nga tiyagasi omubi kubanga abamukuba abayingira mu maaso mu misaayi wonna kubanga you inhale bamusa oba okitegeera so waliobeeraliikirivwa mu public nti tiyagasi atukubwa yandibanga mu maaso yajja kutulwaza.